tokiriza kubanga kiba kikulu ebipya bisulibwa mpola balirira munnolemu mutikire mbuto kuba zikandula siboka mubenga mubuya munusu muleka ayogere naye biba bimuluma leka mufuula kasiru kuba omupika zimane muleka agenda akola eziyamba babiri ne mungu byageragera olumu biganga basiru ebyokugwanibwa ssebo okubeera mutima kiri atabadde n'oweeka kyekimukima munna bwakuyita oyanguwa ssebo kubanga mwetaaga babakikemo laba gwe bw'omuyisa ng'atamwagala ate abamwetaaga n'obalemesa kyotali erekera abalala ne balya wangwa senda ziraga kabina ekitiibwa kyanako kimaze ogabira bakkubo walube gw'osoomoozana yakutadde ku munye mukyala we kanaalina switi mutima ng'oli mugwana bw'abandi ofuse lutalo wayize bulwere ng'obw'okumakubo musukulu fiizi z'abaana olya binnonogo ngeno bw'owoza nuswegaani kambe mukama sizikuwayo n'akawago n'enkatoniya ekikoze ensobi otuuka olegena empale kiriggwawo n'endabada n'ekulebera bwe buli kyawo omwana w'abandi afuuse munaku wamufuula mashini y'abaana ali mu maziga si mmere si sabbuuni kazibe engoye ky'oliisa wakikweka eyo mu mpale wale weefudde wakabi mulogi mwana w'essebo kale obusungu bwa mukama buli kulaba ekinnuma okufa nali ndowooza bya kito naye obwenzo bw'ekikulu bwennyininyini noddayo eka munnange osange babirye kuba omukwano gw'ensuubya kwagala ssebo munna bwakuyita oyanguwa ssebo kubanga mwetaaga babakikemo laba gwe bw'omuyisa ng'atamwagala ate abamwetaaga n'obalemesa kyotali erekera abalala ne balya wangwa senda ziraga kabina olitambula ensi okwata wabbali saagala olowooza ekyofiirwa kinene bw'otuulako awaka omukyala n'abudaabuda atamanyi mukwana nti era asuna bbali weebwa obukwano bw'onoonya kikota kiro linakuwonya n'endwadde ez'omu bukaba bukakamu mu bintu bino eby'omu masanyu kitta kimanyidde ennyanja yatta muvubi guluma yaguze enzikwereka okumpi n'ebaka ewala bakuutiranga bwe mbasibula banjagala tebyokulwanira mukwano bwafu bwa mpisa tobogola ssebo nnotesa mu mpolampola bwe kuwaŋŋa n'ekitiibwa kiba kikulu tebitotolwa oba byannaku tebyogerwa buli omu n'ebibyo ebizibu mu nnyo gwa nsi tokola mululu kino kiswaza bassebo